ate kiki muno? Oye nabo mbo. Bibyo biganye. Mutuufu biganye. Omusajja yazzeemu. Kati olaba. Kawesi yasuze waka. Kasinga bw'ogamba nti era bw'aba tasuzeewo kubeera mukwano gwange. Kale mba neeraliikiridde. Kati bw'akomyewo ne mubuuza bulungi si mu bubi. Mugamba wasuzeewa. Wandibadde ng'okunziramu nti oba kala nnyonnyole yasuze. Ekitabadde kibi. Atukidde mukunku. Mutuufu nebisobedde. Omusajja nga tagenda kusoboka. Biganye sirina kyenyiza kugamba wabula okugamba nti byo biganye. Naye ate makulu omusajja ono maama agamba ki nga temunafumbirigana nga mukyali ba mukwano. Kale sikugamba nti oba namupapira. Twamala ebbanga twasinkana ne mwami Kawesi. Namaze okuzaala omwana wange ono omuwala sooka. Kati kubanga taata w'omwana yali yampisa bubi. Nali ebisonyiwo eby'abasajja ng'era nakivaako. Maki kyaggwa naliwummula. Mwami Kawesi bwe yajjira n'ansuubiza ensi n'eggulu. N'agamba tagenda kubanga ye. N'agamba ye tagenda kumpisa bubi n'andaga omukwano. Namba osanga nfunye omutuufu. Naye ate kati kino kiba kitandika ddi kyokubeera nga kukuba kutulugunya kiba kitandika ddi? Olaba Kawesi tiyali mu mbeera nnungi. Nga talina ssente. Ng'obulamu bwakweyiya. Ne tukola. Naye embeera gyegenze okuba ng'eterera ng'afuna ssente.
ate gyakomye okuba nga asiimuka emisa n'obuntu obuna buli wafuna ssente empisa ze yongera kusiimuka. Simanyi. Naye ate funyeeko ku kirowoozo ofuna omulimu n'okola. Anze dali bw'onaakola mwami Kaweesi agenda kukyuka, agenda kutereera. Oba oli awo bw'onaakola olina ky'ogatako ewaka omukyala ajja kutereera. Si bye byo, tekigenda kusoboka. Nze ndaba kyandikola. N'abakyala tekijja kukola. Kubanga olaba mwami Kaweesi yasanga nkola era nga tukola ffenna. Naye ebbuba lya mwami Kaweesi buli mukozi omusajja gwenakolanga naye buli oba mwagala nanjagaza abakozi bonna oba kale ng'akeereeyeko ku mulimu gwa mukama wo oluusi bikukutte. Bw'okomawo ewaka atuukira mu kukuba nti olwova mu bwenzi. N'agamba nti oba antuule nkole ebimusanyusa, mulabirire nkole n'ebibye, nkole by'ayagala byonna. Naye gy'akomye okola by'ayagala, omusajja yeeyongera kungulugunya butulugunya ninga akola ebinyiiza obunyiiza. Ekyenzaako sikitegeera. Kati nze ondaba mukyala Makula so kufemba tino fuma mu maka go ogenda onobe. N'amagezi g'enkuwa gakugumira mwami wo Kaweesi. Genda kuguma kakadi naye nga ngumiikiriza kikyo otamanyi. Ngumiikiriza mwami wo Kaweesi nga bw'omusabira simba amaviivi, Katonda agenda akuyamba. Siiba saba ng'osabira mwami okukyuka. Kati olaba nga bw'otamanya ebiro eby'okubonaabonebwako mu maka muno, bw'otagenda kumanya ebiro eby'emirembe nga bikyuse. Gumiikiriza omwami, musabire, muteeke mu ssaala, Mukama akumanyi. Omusajja nga musabidde bannange ng'asabye Katonda bagamutekeerera naye owanga alabika akeereye. Sisobola kati n'okufemba kino bw'onobe oba emaka g'ogende. Si kirungi. Wabula kuguma, oyongere kuguma. Omusajja mugumiikirize nga bw'osaba. Kiri mbeera nene mu maaso ga Mukama. Nga nsiibye ebisiibo. Makuba kino ky'otya Mukama akimanyi era akulaba. Shisha ndose nenkusanga. Omanyi natunde ku kyalo kino kyonna nga nze naawe ffe abatika abakirira. Mpozi okugyako nende ku yange. Kati nze nkubuulira kisa. Nze ndi musajja akwagala. Ate no weefuneko. Weefuneko bangi basheegomba okwogerako nange, okutambulako nange, negwe omukisa ogufuna. Ondaba, kufiraba. Nze ndi musajja ayimiridde. Kitwale nti olabye kizungirizi kuba tekisange. Ate naawe nkuŋŋulira. I'm stupid. Ndi mulungi nnyo. Yaba. Ekirala mu vegetable. Kyengezako kugamba nti nasente. Gwe wali okutegwa ku miliyoni ya sente gwe. Asooke nkulage. Oba zo ziriwa tozibula. Aha. Kati njagala nkube sente.
njagala nkube sente naabe bamwe bakwera kwaki njagala kuno nkuwaddeko olusambu njagala onzereze balansi walusa nze musajja kati ate gwe neegendereza nokuwa saagala kummanyira wabula nze tombuzaako mirembe obwedda mmanyi oyogera na ssente kumba oli kaalukumi obwedda mmanyi oyina nakeetaano ojawo nzungirako gwejjagazi saagala kummanyira nno muntu mbajja ebirowoozo byange zenna nina byendowooza ojja onzungirako gwe saagala kunkume nze ojja kummendegera ate tekisangika okubako n'olusambu weefuna naawe tunulamu ku kyalo kino kyonna obadde okimanyi nze ne taata ffe bagaga nina sente nwe taata alina omwatu bitunuulira kati taata akuze abulayo emyaka yaffe era nsa ngenda kusigala nga nze musika tulaba gwe woogudde muli nze mulenzi tekagwanyi kati gweoba ogudde mu sente bitunulire nosisa saagala naye si yenze shisha yenze nisha kikwata okuva n'olwayo nti si yenze shisha era byonna byebimu kati era leero genda kusigala gwe mukazi waliwo sisa jjukireko ninago ebisatu sisa olaba naawe otwala olukulu toli bulungi balansi wa bisatu Nyabo. Ova. Nkyali myaka egibuzibwa gyenva. Manyi tinasukka 18. Tokyali myaka egibuzibwa gyenva. Nasukka 18 naawe atendeka. Nekale nze nkwewuunya. Mazima essimu baginkubira owulira. Bangamba maama wange embeera mbi. Nenkwate ekkubo ne ngenda mu kyalo kusanga maama. Ne ntuukayo ne nkukubira nti maama embeera si nnungi. Ne mutambuza mu malwaliro wano kumala ennaku 3 zonna nga nkukubira. Ne nkusuubira okuba nti ogenda kujja omulabeko. Olabe ku nazaalawo kuba embeera si nnungi. Nze musawo. Nze Dr. Dagero Mukola. Mbadde mmanyi oli maama wo. Si maama wange. Maama wo. Wesaze. Tetwalidde omudwaliro mu mukubo. Yatuse mukubo n'agamba nti sigenda kugenda kubanga Anita tazze. Yatuuka era bamujjanjaba. Kale tuwajja. Naye era maama wange n'atuuka okufa. Mu bantu abandi ku lusegere nambemu wange ne nkukubira. Nga nkisuubira nti bw'oba oluddewo wakiri mu ssaawa nga 3 ja kuba otuuse. Naye mazima nembeerayo paka mulumbe nga yadde okulaba ku yadde ow'oluganda yadde owa famire yamu. We nandizze n'azuukira. N'ekisooka okufa kwa maama okwagenza okutuuka kanze bampita dda mmikulu mu birthday. Mbadde nnyina okusooka ne mmaliriza birthday yange so okufa kwa maama okwali tekunnemesa kukola ki? Birthday? Mbadde sirina we mbisazaamu. Oli bestie wange mukyolo omanya mukwano gwe yamukolera baawe yamukoledde birthday yakolera. Gwe mukyala? Mukyala Lugonvu. Nze nza? Ye gwe Lugonvu. Okimanyi nti bwe njogera ku maama wange njogera ku maama wa Lugonvu nazaalawo gwogerageranye ne birthday?
azaala yasoose okufa oba yasembeyo. Ate n'ekirala kankubuulira ekintu kimanyi. Kale nkubuulirako nga nkwanira. Omuntu bw'azaalibwa akula n'atuuka mu myaka nga gyakufa oyo yabadde waakufa. Abadde wakola Omuntu bw'azaalibwa akula n'atuuka mu myaka nga ne bw'ojjanjaba aba waakufa. Ekitegedde aba abadde waakufa. Soka wetunuulira emyaka gy'olimu. Kati olaba wenkana bw'oti kati olaakuzaala emirimu by'okukola byadde bimuweddeko. maama wange gw'ogamba yabadde atakyalina byakukola nazaala Owanga akyalina by'okukola gw'olaba yafudde. Kati bw'alaba akyabirina ali ludda. Nze owanga akyalina by'okukola kiswansho nafa. neera nze era nkwewuunya kale newankubadde tewasobola byonna naye n'abantu mikwano gyange abaali badde bajja okunsaasira babaga tugende wa mwami Lugongo tumusaasireko era kuba okujja nga basanga muggalo nange nentuukirako muggalo nyinza n'okuba nga lwe nasimbula okuva wano munawe lwe wasimbula okuva waka wano. Of course olunaku lwava wano lwe twatandika otegeka emikolo gyaffe kozi gyali gyategekebwa dde. Kyobamanye twanywedde twanyumiddwa wabula twanywedde tulya ne hangover akyali ku mutwe netaaga kuwumula. Okay. Mukama Katonda wampa omukazi oyo ye mukyala Lugongo mukyala wange naye siina kyakkola Lugongo kamugumiikiriza sanga anaakyusaawo kiri kyakkola. Emmere eriwa? Emmere eridde. Anti osanze ndi mukugira kati mpampe emmere. Anti mbadde ntereza wano mu nnyumba nga ntubetereza n'ebyekiyungu male njire Opalapala nyaki zino sawa zirime kubadde toliiwo. Anti era zezo zennyini naye dakiika eno obadde woone waka oba obadde toliiwo. Kale nagenzeeko mu mitinde ya opalapala nyaki nedda sikupalapalanya naye ndi mu kutegeka mmere. Kati yeeno osanze ntereza wano era mwende njire ogere okola ki? Nfumba kati olinze kukubira ntoli ti maama leeta emmere nogiramu nga kimusa atama kiraku emmere yangu si mugazi tegulina amagezi. Gw'okyakola kyawo ovanga ku mukazi afuluuta mu bukazi bwe n'ennyumba nejjamu enjatika. Oyagala makulu ave mu bufumbo bwa Kaweesi? Ne Kaweesi alabirenze. Nalongo weeyagaliza. Sikyayagala kukulabako. Todde wange nsula bubi